Oli Kusta TV program called Yama. Oli Waka program called Yamaka, home long over Sarah, Gembaja Gange. Mkulamu siza konyo mkwano gwange yona Josin Zira okulaba programu eno kooti ya maka. Obulamu bulibutia mwana wa mama, mwana wa tata. Microphone checho aiza kwa wedo waziri angelefo. Kansubide, soko jikebele kao. Kansubide, ntino ulichimu chitambude bulonji. Ndiwaka, siri mulamu bulonji, negulondo za mwaulide. Senyiga mungu kwa dala dala. Nenga jakubanga awona mpola mpola. Chiche. Ajakubanga awona mpola mpola. Olwalero. Olwalero lwa Friday. Lero Independence. Nyinako amaulire agasoka. Agesanyu. Amaulira agasoka agesanyo antidero birthday ya mwala wange. My first joy, shanta kutesa nantege kute kute. Agenza mjuma na endo za mpulira akomawo. Ya agenza kusara. Akaimba kensoko muimbira. Kagamba, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shani. Happy birthday to you. Wangale nyo mwala wange. Haweze miaka ne miaka ne miaka anga minji. Hati mkama katonda mwoku wangala. Okwe sanyu, okwe mirembe, era okulonji. Amaulire, amalala, agaba oku independensi, agatali malonji. Oluna kulwali weruti nali musomo ekawala kwe kwali okufa kwa mkwano gwange kato kange ka musawo na mutebi Aisha Astau inna lillahi wa inna ilaihi rajihona kitalo nyo dala olwali lwezo mwaka gumu bucha mwana oyo atuva ku maso mwana oyo yali agenda okufa nalwala nali mulwadde ddala era nagenda mu masomo ekawala nga ndi mulwadde wadde nali sinamanya kiriwo omwana oyo nga yakaziikibwa ne nnyongera okulwalira ddala weewuunyire kati agenda kweza mwaka era gubeza olwaleero era ndwalidde kyenkana wiiki ennamba lwakuba nze obulwadde bwange tebutera kulabika tebusibwe bwangu nti nno obulaba naye nga mbaawo nga ndi mulwadde. Katonda asasire, ebisobye, katonda asasire, ebimusobyeko, ebimutawanyiza. Mbategeza nti ekiro kyolwaleero, ngenda bawa programu yaffe, gyetu abateerayoko okumala wiiki namba, ku ssaawa bbiri ez'ekiro, era ffenna tugenda kubeerako. Mbategeza nti okutandika n'olwaleero, tutandise okunoonya obuyambi obw'abantu, be tuyina abagenda maaso mu kkooti ya maka. Mbategeeza nti ebizibu bibadde kale kaleko ebikadde naye ebipya tugenda kutambula nabyo nga tetubyeganyiza. Neeyanziza nnyo aba team lifting one another live streamers mwebale nnyo mwebalire ddala. Neeyanziza nnyo na Katojja Nati Kintu. Tweyanziza nnyo na Mwanje Topista. Tweyanziza nnyo na Kato Bena. Tweyanziza nnyo na Nono. Zanyo nanono Shakira. Tweyanziza nnyo na Mutebi Tina. Namboze Christine Robina. Immaculate Patra. Tweyanziza nnyo tweyanzege. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Emikwano gyaffe mwenna abatubereddewo abatuwadde obuyambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala okubuuza ku The Heroes Online. Mwebale nnyo mpa ku saati yange gye bampadde aba live streamers twagire semo motoka nsanji Mary Gollet tweyanziza Nancha Sylvia tweyanziza Mama Sara Emasanafu mubiru tweyanziza na Mutebi Rose tweyanziza Kabaluli Ruth Salongo wona woli Saidi Semakula tweyanziza ne Nalongo Mai mwebale nnyo mwebalire ddala ne ntumira olwaleero ku Independence ku mwami wange omugwati. Tony, how are you? How are you, Tony?
That mchala is missing in Tony. That in Tony is missing mchala. Tugenda no mubaluwa. Simu mwagaleze wake stali mubulango. Temuli mubulango, temuli mkuyimilira, temuli mchona. Mwebali nyo, mwebali edalo kuyamba kubantu bange. Mwenda kubanyo nyo la kuchigambo cheba itakunaba. Muntie na ine chibuzo cha kunaba chuweleze kati. Mbenga kudamu noluvanyuma ngende mubaluwa. Ndi musanyufu okubategeeza nti kunaaba kwe tugenda okufuna anytime agenda tukolera tuwe. Tugenda muna abafa abantu nga tweggyako ebizibu ate n'okumanya ebitutawaanya ate n'okulongoosa obulamu. Wabula osobola n'omunaaza bizinensi yo oba woteeri oba mmotoka yo oba dduuka lyo oba bbaala yo oba jimu yo oba bodaboda yo kyonna ng'okiggyako ebyo ebikyamu era ng'okiblessing okuba nti kigenda kukola bulungi. Tuli wakaliga gye tubookingira. Then bwe tumala okufuna kunaaba oyo, tugenda kufuna bizigowe. Bizigowe oyo, era wa mitwalo ebiri n'ekitundu. Bizigo gwe tuyina alinga akola nga tuzza nga tuongera okutereeza ekyo ekyakunaaba. Neeyanziza nnyo, uniformu yange yatuuse, eya ttiimu guba mutima kooti y'amaka, live streamers, naye sinaba kujjamba. Tuli bana ba green fe twagala green oba tufa tufe bwe tutyo tutambudde era bwe tulabiseeko ekibuuzo kyonna ekyakunaaba ngenda kubanga nkikuddamu saba ku ssimu yange. Muti enama nyoteka password musimu yange ajja kubanga andagirirako zisobolo genda muko ku password zime kubanga simu za banna mwandu. Martha Suzy agambye quick recovery mama Africa azena gujiguji agambye hi zam precious magi agambye sorry mama Sarah ngola byo nobulwadde mbozi hindu webale kubeerako kizito zam webale kubeerako Harriet Ruth Harriet Musana webale kubeerako ngembuza ku Angela na kubulwa banange jajja kirabo silent listener webale nnyo kechia shanta gye basoso kuweereza gendo jindeterewa. Nga sinaba na kufuna keki yange yewake yomuwala jajja kirabo eyo keki ya Shanita ndowooza ya mwenda oli mukyala wanjawulo obeera obusega kyokka ekyomukisa neyanziza sijja kwogera birala neyanziza nnyo neyanzeege guno gwa mwaka gwa mwenda ng'owa muwala wange birthday cake buli lunaku buli mwaka mastula mwebale kuwuliriza mwebale kulaba happy sauda mwebale kubeerako Anansimbi Edith mwebale kubeerako Nakai Mastula mwebale kubeerako Mariam Esther Azhalu Ndaula mwebale kubeerako Farida Rana Nakabanda Eva mwebale kubeerako Maxeroni Brenda Nachitende Precious Magi Mugamba Mutia Nembuza Mku Farida Rana tebagiridde dampa wano abo ngeri gye yajja luli nze n'okugisanukula nga baagiriddeko dda ate bannaba kugirya. Keke wadde nga kusawa eno tulina keke esukka mu mwenda naye eno yabadde first cake nga yabadde ya jajja kirabo neyanziza nnyo neyanzeege nakula omwana wange luno lwatuukanga nga ssanyu lyereere naye kasita lwegasseemu astawo ate ye ambalagala era ali mbalagala paka. Omukama Katonda akasonyiwe ebikasobyeko mu bulamu bw'ensi eno era nsuubira nti abaana ba die hards ne groups endala balinayo dduwa olunaku olwaleero era sisobodde olw'okuba nti obulamu si bulungi naye omukama yasinga okumanya. Twagalenga mikwano gyaffe nga bakyali ku nsi tubagalire ddala nga batuvuddeko tetubeerabiranga paka mukama Katonda lwali batusisinkanya. Kauma Mariam mwebale kubeerako Rebecca Muhofa mwebale kubeerako Shanta Hashmran mwebale kubeerako Namuwaya Veronica mwebale kubeerako abagenda okubookinga kunaaba ogenda wakaliga n'oteekayo ssente
oba obukinze ansubuga Hadija agambye network ebadde ki namatovulidi agambye mulongo onsabulidde network Michael kishinge wakati tulo kuma ne network enonje nsambandisha mwebale kubeerako Maxe mwebale kuwuliriza waliwo mukwano gwange sijja kusoma kibuuzo ky'okubanga oba omanyikiddwa naye ng'oli Rwanda ebibuuzo byo wakabiweereza ebirundi esatu naye nsaba onkubireko funa essimu onkubire nja kubanga nkuddamu ebibuuzo byo byonna male Sunia Comfort yagambye happy birthday Shanita Nakato Amina ogamba mutya Maria Muhese ne mbabuuzaako mugamba mutya kasubire nti nno muli bulungi mu kaseera kano muzikirize ngenderewo mu bbaluwa ey'olunaku olwaleero bwe tuva mu bbaluwa ndyoke mbalageko birthday girl olwaleero abagambeko hi abaana abavuddeyo mu jjuma ate tulyoke tulabe ekiddako nyongera okubeebaza abawuliriza banga balungi olunaku lw'eggulo tulina ka program kutabadde tu recordinga mwamponedde nno ddala naye nga kira mwagala nziremu ebibuuzo byammwe nga mugamba mama Saro tugamba ffe tweyisa bulungi ng'abawala naye n'abasajja olumu beeyisa bubi ebyo bituufu naye munange tetwegeraageranya n'abasajja toyinza agamba nze maama kansobye kuba ne kimu yasobezza nedda maama nze ngenda kweyisa bubi kuba ne bwe neeyisa obulungi tebansiima nedda tulina kweyisanga bakyala era tuli bakyala mukyala bwaddira olugezigezi lwo okusoma kwo ebitabo byo obugagga bwewammwe n'obukuba amaka g'omusajja munange wabeera wakulemye olumala mweyisa ng'obufumbo abatabwagala ate oluvannyuma ne mujja nga mugamba abasajja babaleseewo nolwekyo you can pretend outside there naye kunze you can't pretend nze manyi abakyala kyetwagala manyi bwe twagala batuyise era ensonga lwaki nfaayo obufumbo bw'abaana bange abampuliriza ne butasobola kutambula bubi ate naawo wekkiririzeemu how can I term it naawe onzikiririzeemu osobole okumbuulira ekituufu ky'oli ndyoke nsobole okukuyamba tubona kutambula ffenna nga tusooke tugende mu bbaluwa ate nayo eveewo n'oluvannyuma tulyoke tweyongereyo n'ebizibu byaffe essimu zange kwe ziri bw'oba onkubira otuukira ku nsonga essimu yange esooka eri 0752101113 essimu yange eyokubiri eri 0776101115 ate oluvannyuma tulyoke tweyongereyo ne puroguraamu yaffe endala zonna nga bwe zinaatambula ekiro kya leero teweerabira saawa 2 ambawo omuliro ogwatutuukako buli emugamba muno saa 2 ez'ekiro nga tutambula tusubscribinge tutambule ffenna buli kimu kitambule bulungi ebbaluwa eno bwe ngenda okuba nga ngisoma saagala nnyo muntunuulire nga nsoma ebbaluwa ndowooza mugenda mukigenderera banjagala ne bateekawo ekifaananyi n'oluvannyuma ne tweyongerayo abayagiwulirako oba story ng'ogimanyi totunyumiza sigala ng'osirise weefuula atalina ky'omanyi naye olinaweereza nzabombamanyi nzabombakola ki ebyo byantuukako nange nedda njagala okubuuza ku mayipi wa Isaac ye bannange embaga ya Isaac ne mayipi tugenda gikolera oba ludda wa oba ku Maria Fifi nenda nogata neragata oba matasuzi muwe Michael oba muwaze na gujuguji aze na gujuguji ne matasuzi nkyanoonya buli omu gwenna oba muwe Michael oba muwe Anka Kim ndoza muwaze na gujuguji ne Anka Kim nenengeri joiso haba jangu wane utolele kusalamu jangu tachina buzibu bona Michael tekayo kamera gundi jijie kwa masike utolele kusalamu anti covid itwelida nyinyo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh banakoti ya maka abali wano na abali mu diaspora yenze Anka Kim abali mchi bana nyine kakishatenda letuse
Banai, tugenda kufa keki olwaleero. Ebigambo byamubiwulidde mudekate muzijako muziza kkooti y'amakaba ne mudekenge na mubaluwa ate si nnungi. Naye munyumira abantu bange mbaagala nnyo. Nze mulaba olumu njagala mbeere wano nga tunyumya bunyumya nga temuli mu baluwa ng'olumu mumbuulira bizibu byammwe. Karo Biramire agamye nti ebbaluwa kyekyo. Masitula Masitula ali mu kuseka. Justin Kintu agambye atya? Ono agambye bannaye Nansimbi Edith. Aisha Patricia agambye bannanga Nkakimu. Hanifa Aisha Kabibera Byamulongo ali mu nseko. Maipi akuze musalamu Nkakimu. Santiago Nashi agambye kyoka Isaac ne Maipi. Jennifer G 122 agambye otya? Maimu na Mungi akutumide Nkakimu. Nkakimu Kajambo yo Brenda na Kitende. Nabukalu sisi wange the hustler munange webale nkulaba nyawo obeera konyo tutambula fenna na nsubuga Zakia webale kubeerako nembuza ku Seremba Yunusu nembuza ku Sophie Rovini agambi anka kimu wange hey wow natukosha bila sakati nikiche chiri mu nyumba muno Shamiro sekachi. Ha? Omwana agamye Nkakimu we. Ne Shakira na Kitende agamye mulongo mumpe oyo Nkakimu. Ha? Obabiri. Ye, bana bange bafumbiro tewali nsonga na mulwachi muli wanonga muli singo. Nga na bana bange bali singo. Tewali nsonga ki wadde n'akamu. Josephine Mary mwebale kubeerako na Mukasa Rose mwebale kubeerako n'oluvanyuma katugende mu bbaluwa ey'olunaku olwaleero. Ansaba amanya g'omwami ono awandiise ebbaluwa eno tuleme kugasoma nawe anaateesa bw'oba olina ky'omanyi ku bbaluwa eno nsaba bw'oba oteesa amannya togoogera. Agambye nti omukama mulungi ekiseera kyonna omukama mulungi era ze mbeera ze weewaawo. Omulongo Babirye Sara akola ku Star FM nkuwandiikidde ebbaluwa yange eno nga njagala ky'oba totegedde kyonna onkubira essimu nnyongere okukunnyonnyola oyite ne bannyinaze tubeeko n'olukiiko olwawamu. Tuli baana abatakyakwatagana naye ng'ensonga zaava ku bulamu bwange era emikwano gingambye nkuwandiikira ebbaluwa otusalirewo. Mulongo twakula tukwatagana. Tetwali baavu nnyo ewaka. Kitange ye yasikira kitaawe. Taata wange yasikira kitaawe nga tannaba kuwasa era nga tayina mwana n'omu. Taata yatugamba nti ku baana tewabanga akola obuyizi. Kubanga kitaawe yataagulwa bisolo bya mu nsiko, banne ne badduka wadde okutaasa ne bimujuza ebyenda nga yakayingira enju ye ennene nga tayina na kyajula. Baamuleeta ng'ataaguddwa ne bakubaawo mu ddiiro ne batandika okujjanjaba okutuusa lwe yafa. Taata agamba nti mu baana ye yali asembayo naye yamuyita n'amugamba gwe musika wange bakulu bo baleme kuyisaamu maaso nkulese ovubuukirira toyigganga n'abaana bo tebayigganga oli muto naye kumaakuma nnyo banno tokkirizanga oluggya lwange okweyawulayawulamu kuwadde obusika nga nkyategeera tondeetera okwejjusa yonna gye ndibeera. Jjajja waffe azaala taata ye yali afumba ewaka baakikaayaniramu nnyo nga jjajja amaze okufa nga bagamba omwana omuto tayinza kusika. Naye abakulu baagamba nti abamu yali yabagamba dda
Omwana w'ono omulenzi omuto gw'alese alaba nga bali abakulu tebajja kumulabirira bulungi. Kale bw'atyo taata ng'asigaza obuvunaanyizibwa bw'oluggya, era tukulidde mu mbeera nga tuyina ebibanja, tuyina emmere era nga tetuli bubi ddala. Tusomyeko kye tusobodde okusomako. Olwo abaana ab'obuwala ne bafumbirwa, naffe abalenzi ne tugenda okukola emirimu gyaffe. Emirimu egyange tegibadde na buzibu bwonna, era emirimu ngikola bulungi era ngifunamu ssente. Ssente ezange teziyambiddwako mukazi, era nze okuva lwe nawasa mukazi wange okutuuka olwaleero takwatangako kkubo nti agenda akole ate nga tayina kintu na kimu kyajula. Ewaabwe sijja kyogera ntyo, naye nga buli kimu kyonna nze muko, nze nziruukirira, nze nkola buli kimu kyonna, era bakoddomi bange nga banjagala, nazaala wange yennyini nga njagala nnyo. Taata we afudde tuli ffenna, nze ssezaala wange yakubwa mmotoka ne bamutwala ne bamujjanjaba, naye yamala mu koma omwezi gumu n'ekitundu ng'ali ku byuma nga nze nsasula ssente z'eddwaliro, okutuusa lwe baagamba nti ne bw'anaawona tajja kubaamu kategeera. Nga baagezangako okumuggya ku byuma, nga buli lwe bamuggyako ayongera n'atabuka, buli lwe bamuggyako era baagamba nti kyava kukuba nti emmotoka yamukuba anyweddemu ssaawa zaalinga 4 ez'ekiro mu kyalo, nga bw'omanyi yali ava mu katawuni adda waka. Emmotoka eyamukuba teyayimirira ate yalabwa ku makya. Baali bakeera okulima be baamulaba. Basawo baagamba singa yayanguyirwa okujjanjabwa yandibadde atereera. Ate ne bagamba naye empewo gye yasulamu nayo yakosa nnyo obwongo. Bw'atyo ng'afa, ng'aziikibwa mu kitiibwa ky'ataaso, ng'aziikibwa mu kitiibwa ndowooza ne ku nsi kye yali tasobodde kufuna. Ssezaala wange yaleka ennyumba y'ewaabwe eguddeko ekitundu. Nasalawo ennyumba eyo n'emenyebwa yonna. Tebaalina wadde ekiyungu. Nazaala wange ebintu yabiteeka ku muliraano. Ne nzimba ennyumba n'eggwa. Maama n'alyoka ayingira. Sandibiwandiise bino byonna nabo bye bandisinziddeko ne batasalawo bwe batyo nga bwe baakikola. Naye maama mulongo, nze saagala ogambe nti nkulembezza ebyo. Omuntu yenna bw'oba oyina ekintu ekibi ky'ogenda okukola munno, osooka n'ojjukiramukko ku birungi bye yakkolera bw'oba olimu ak'obuntu. Ate nga naawe oyagalanga bakkolera obuntu bulamu n'ekisa, naawe osookanga n'olowooza gwe obuntu bulamu waakabukolera bameka. Kitange yatugambanga nnyo nti bw'obanga oseera ennyama y'omutwe, omalanga kukwata ku mutwe gwo n'owulira oba ddala ddala guliko ennyama, olwo n'olyoka oseera munno ennyama y'omutwe. Maama mulongo, ffe tubadde tuwangadde bulungi, tata ne maama nga balamu nga beeyagaza. Mbadde ne mukyala wange ono era muzaddemu abaana mukaaga be baliwo abalamu, naye nga twafiirwayo eyazaalibwa nga wa lunaku lumu. Eyazaalibwa yafa wa lunaku lumu, sorry, era nga batugamba yafa kamuli. Mbaddewo ne nkolera mukyala wange ebirungi bye nsobodde, ye by'atasobodde kusiima. Ekiseera kyatuuka mukyala wange n'ansobera. Nze sijja kugamba nti mukyala wange yali mwenzi.
saamukwatako na musajja era saamuteeberezaako. Wabula omukyala yakyuka bukyusi, tafaayo, takyagolola ngoye. Ekyo nno kyaliwo oluvannyuma lw'okumugatta empeta, kubanga ne ku mukolo gwennyini yagamba kati nze ntudde mu bintu, ne bwawasa ne bwakola atya, nze mmanyikiddwa nze mukyala gundi. Oli ku Star FM program kooti ya maka. Yatandika okweyisiza ddala nga bw'alabye, ate mulongo jjukira nga tetunnagenda kulayira. Era nnali mmulaba ng'ali bw'atyo bw'atyo, ne ŋŋamba mukyala wange ye maama w'abaana, bw'aba yeeya eky'okumugatta empeta sikirinaako buzibu, kubanga era nasigala nkola ebyange. Bwatyo bw'awandiise. Ebbanga nga liyiseewo, omukazi ono yantamira ddala okuba naye ng'omukyala olwo lutalo, okuyomba okuva ku kino ne ku kiri nga biyitirivu. Nabuuzaako ku bannyinaze, ne mbuuzaako ku maama wange kuba mukwano gwange, naŋŋamba abakazi ekiseera kituuka ng'omukwano bo tebakyaguyina ogwo omungi mbu nga basajja. Simanyi oba bwe kirina ng'ensoma bbaluwa temumbuuza, ndeke ssenyiga nnuma. Nawulira nga nange ng'omusajja nedda nedda, ng'ewaka tewakyanyumira, teri kunyumya. Abaana bange be nnali nnyumya nabo abakulu bali mu bisulo, ewaka obuliwo ewaka nsanga bwebase. Ne ntandika ng'okulwangayo okulwangayo okulwangayo, kiwandiisa emirundi esatu. Ekiseera kyatuuka ne nfunayo omuwala nange, wadde nnali si yasoose, naye ono nasalawo nti sigenda kumuta, ngenda kumutongoza. Nabeera naye era ne mmutegeeza nti nnina omukyala owookubiri. Yali tamanyi nnyo byenkwatako, era omukyala ono n'afuna olubuto. Bwe yafuna olubuto yaŋŋamba tagenda kuddamu kuba na muganda we, bwakiri mupangisiriza ennyumba ne bwe mba sigenze eyo, naye aleme kuzaalira wa muganda we. Nakkiriza, namulaga muganda wange omu era nga yatera okubeerawo n'amulabirirako. Bamusiima, yasookera ku mwana muwala n'abeerawo. Namugaziyiza mu kapoloti ke nnali nnyina, ne mmuzimbiramu akayumba ka bisenge bisatu. Yafuna olubuto olw'omwana owookubiri. Wano wonna mukyala wange yali amaze okutegeera nti nnyina omukazi owookubiri. Maama wange yali tamulabangako ne baganda bange abasatu, naye abalala baali bamumanyi. Yali takyala, naye yali takola, era nga mmuwa buli kimu, naawo ennyumba nagiteeka mu mannya ge. Omukyala ng'alabika alina by'ategedde yantuukirira, naŋŋamba mukazi wo sinnategeera gy'abeera, naye nja kumutegeera. Wabula kimanye nti bwe twali tugattibwa tewalayirako nti ogenda kufuna omukazi owookubiri, era ŋŋenda kuddayo mu bakabona. Bwe yayogera bino, nagamba bannyinaze, mmwe muba mulabirira omukyala era mumugambe eno bitabuse, sigenda kuddamu kujja kuba omukyala yandinnondoola n'andaba. Omukazi ono yategeerako erinnya erya omwana, yatandikanga okweyogeza, maama gundi, maama gundi nnoolesa ali atya, maama gundi ke mmukwatako, ng'ate erinnya lyayogera ttuufu. Waayitawo ndowooza ebbanga nga yakategeera erinnya ly'omwana, omwana ono n'alwala. Yakubwa mizoozi, kubanga mu kuyita maama ajja atubeererewo ku mwana, ye yatugamba nti omwana wa mulangira, tumusabe mu ddwaliro tumutwale. Omwana ono nga tetunnamusaba mu ddwaliro, yakuba amabwa mu kamwa, abasawo nga bamulisaayo katooki
okugalaba. Maama we yali lubuto olw'omwana adda ku ono. Ne bamuggyayo, omwana n'agenda mu kyalo ne maama. Maama n'agamba omukazi asigale ewuwe agende n'omwana. Mu kkubo maama yankubira n'angamba nsabira nno ntuuse omwana wo. N'emmotoka tugivuddemu ng'ebbugumu liyitiridde, mubikkuleko wano, omwana ansobedde era tuli mu kubuuza kalwaliro kali kumpi. Ng'omutima gunkuba, ndi waka, saagala mukazi ategeere, nga nfuluma wabweru nga nkubira mwannyinaze. Nga mugamba gamba maama akubire ggwe, kyonna ekiba kiguddewo. Bwebaawo ekikyamu kyonna, ssente ne zibaggwako. Mutetenkanye ne taata kuba ssente si bwe bwali obuzibu. Nga batuuka waka nga bankubira tibatuuse bulungi. Maama ng'agamba omwana tumutaddeko ekiwero, tumuwadde akaweke, asirisizza omuliro era kaseera kano nzikiridde kumunoonyeza ddagala lyamulangira. Maama yagenda okukomawo yasanga omwana afudde. Tetujja kugamba nti yali amulese mulamu, omwana yali mulwadde nga bwe nkunnyonnyodde. Taata yali asigaddewo era omwana ono gwe gwali omulundi gwabwe bombi okumulabako taata ne maama. Taata ng'ambikira ng'agamba maama we ali wano akaaba bukaabi, kumakya nga batutegeeza era bannyinaze be baasookayo mu kyalo. Nga nange ngenda ku ssaawa ezo nga tuzika omwana ku 7:30 nga nsula y'ewaka era nga nkomawo enkeera. Omukazi yambuuza ne mugamba bya mirimu, ng'agamba ng'owulubadde, ng'olabika bubi, simanya muyina obuzibu. Ekintu ekyo kyankuba wala. Ne mugamba buzibu ki? Buzibu ki bw'olowooza era mbuyina naani? Nangamba kizibu kyakomawo ng'amaaso gakutwakadde gatyo, oba oyina obuzibu ne maama gundi? Ne mugamba gwe bwe mbeera naawe n'obuzibu amaaso gantwakaala gatyo? Omukyala ono ng'akyali awansoyaasoya essimu ye n'evuga n'afuluma wabweru, saamanya akubye era n'akomawo munda. Kyeyava agamba nga kitalo eky'omwana wammwe n'otambikira nga ŋŋenda kumulya? Maama omufu naye bamukukusa nga kitalo eky'omwana? Omwana yafudde ki? Nze mbadde simanyi nti n'abaana be bakukusa obukukusa bafa. Nawulira nga nzijjudde, nawulira nga nkooye era namukuba. Namukuba ng'amba buli luyi lwe mukubye ngenda dusasulira. Naŋŋamba ne mukukusa olubuto, ne mukukusa omwana, kale ate n'okuba n'okunkuba? Ne mugamba gwe watya nga gw'ofiiriddwa? Nambuuza tinze mbadde manyi nti ofiiriddwa, siba kutegeera. Singa wabadde oyagala nkusaasire nti ofiiriddwa, wandimbikidde era wandiŋŋambye. Omukyala ono yandeka ewaka mu buliri, kyesaategeera tiyalinnya emmotoka n'agenda mu kyalo ewaffe. Akakasize ddala oba naziise omwana. Jjukira omukyala gw'oludde naye kukyala bayinako abantu b'amanyi, ab'ewaka bamwaniriza era yabuuza nnyabo. Ti maama, kituufu bba wange yafiiriddwa omwana? Naawe n'otaŋŋamba? Ndowooza n'omugole gwe wamumulabira. Maama n'amugamba toyogera bw'otyo, kituufu omwana yafudde naye nange siina kye mbimanyiiko. Naŋŋamba maama gwe abadde akwata essimu n'onkubira n'oyogera nange era nkakasa kino kyonna gw'okiri wakati kubanga abaana bo bakuwuliriramu nnyo. Maama kwe kunkubira ng'agamba ono nno munne ali wano, nze simanyi kyakumuddamu.
Kati nze amangu ago kwe kwata essimu ne nkubira omukazi. Ne mugamba kola by'okola byonna naye maama wange muveeko. Mukyalo vaayo kasita okitegedde nti nafiiriddwa. Yali mbu akkirira ku malaalo taata n'amugamba muwala togenda yeeyo. Bw'obozo tubuuzaako genda. Yali ayongera okukkirira. Maama n'amugamba ye tokyawulira na taatawo by'akugambye. Mbu ye kwe kuddamu ffe we tutaali. Tyalina olugezigezi bw'anaamala okufa nja kujja nga lime. Ensawo yagireka ne mu ddiiro. Yayita mu lusuku n'akkirira ewa mwami eweddako ndowooza linnya tulireke. Bw'atyo n'agenda. Maama kwe kkubira abaana baabo obuwala abankubira era nange ne nvugirawo ne ngenda mu kyalo. Teyansangayo waka kuba nange nali ngenze mu kyalo okulaba ddala ekituufu ekyaliyo nve ku bye baali bannyumiza obunyumiza. Bwe natuuka maama yabinnyumiza era bwe nti nga bwe mbiwandiise. Kaakati munnange mulongo nga tukyatudde awo essimu yange n'evuga. Essimu mu kuvuga nga mukyala yankubidde nga mbuuza oliwa? Wazzeeyo muzeewo omwana eyafudde? Ne nsirika. Ne muteeka ku ddoboozi eryawamu era abakulu bonna nga bamuwulira. Kye yava agamba, bangambye alina lubuto. Katusabe azzeewo mangu kuba munnange omwana bw'afa asaana kuzzaawo mangu. Kati awo maama wange anzaala kye yava ngamba mpa essimu eyo ne ngimuwa. N'amugamba naye mukadde. Mukadde lwaki tokakkana obusungu? Kye yava oli abuuza, ani oyo? Ko maama, tinze maama wo. Ko ye, maama wange mmanyi omu ali gindi nga bw'onaagamba maama wange mmanyi omu bamuyita Nnaalongo ali Kabale Bugonzi. Maama kye yava addamu n'amugamba nti nze maama wo, maama w'omwami wo wano mu kyalo. Ko ye, ate gwe nviiraako ddala kubanga toyina ky'otamanyi. Bangambye n'omukazi baamukuleetera. Maama kye yava amugamba nti nze simumanyi omukyala era siri mu kwewozaako. Wabula nsaba tukakkanye obusungu mmanyi ky'oyitamu. Ojja okomewo mu kyalo ng'okkakkanye tutuule twogere. Kye yava agamba, muŋŋaanye n'okulima omwana. Kaakati awo maama n'aggyako essimu n'agamba, naye mpa ensawo eyo. Okkebera ensawo maama olwagisumulula bw'ati. Oba yalaba ki? Ffe twalaba maama ku gweri olwasumulula ensawo. Omukazi oba kyokoola ki kyeyaleka mu ddiiro? Kyokoola ki kyeyaleeta mu maka g'abazadde bange? Kyokoola ki ekyo ekyali tekirinda? Maama okusumulula ensawo ku gweri, maama kuvaamu jjovu, maama kubimba enduulu walaalaala ey'amaanyi. Taata yamusemberera maama ng'aliko kiyiriitira amangu ago nga ndi mu luggya lwa kitange ne nnyabo mu ddiiro. N'amugamba, mangada mangada, tokinkola tokinkola munnange. Agenda okulaba taata nga maama amuta nga maama asigala yeesigamye ku kisenge. N'agamba, taata kiki? Taata ng'agamba nti, maama wuuya neegaanye. Senga nfuluma wabweru nga nkuba enduulu ng'abantu bajja. Mulongo maama nga yavumusaayo ogw'amazzi mu nnyindo ne mu kamwa ne mu matu. Maama yakutukirawo. Taata ng'akwata ekiwabyo ng'afulumya ensawo ng'agiteeka mu lusuku. Nga bagamba ensawo yevuddeko obuzibu, tewaba muntu agikwatako, tewaba muntu agisemberera. Mulongo maama wange yafa. Maama wange teyalwala. Maama wange teyajjanjabwa. Maama wange yafa kawungeezi.
Mama ange yasulavamu omusaayi n'ebitundu ebirala nga gwaluzizi nga gukulukuta. Essaawa zaalinga eyo 9 n'atandika okuzimba. Era ng'abantu abakulu bamaze kugamba taata okumaliriza okukola emikolo na byonna, ne bagamba nti maama aziikibwe nga bukyali olumbe olumuse luve mu nnyumba. Mukazi wange teyajja kuziika maama. Mukazi wange teyampeereza wadde omwana wange kuba nze saddaka mpala. Natuuka okutumayo mukulu wange agenda ndeetera abaana bange bajje baziike ku jjajjaabwe. Ebirala byonna wandibikoze. Wandirese abaana bange ne baziika ku maama wange. Omukazi ennyumba yagisiba n'abaana n'atambulirawo n'agenda ewaabwe nga bamubikidde, nga buli kimu akitegedde, nga maama wange ali awo. Wabula yasembayo mukubira essimu yamugamba nti kubaasooka nga tebambikira. Ono lwaki bambikira? Baamanyira okukusa emirambo gyabwe, bakukusa omufu waabwe, bamweriire. Nga maama wange yafudde. Maama wange singa yali mukazi mubi. Omukazi ono teyandisobodde mukubira mubuuza nti ddala maama ewaka eyo. Maama wange singa yali mukazi mubi. Omukazi ono teyandizza waka mubuuliza ddala. Era teyandimugambye nti maama ne bwo naawe. Naawe kennyini n'otambulira. Nze sifunanga muntu wadde mukamwana wadde muganda wange ayina lutalo na nnyabo. Era maama yali amaze okungamba nti mwana wange ekirayiro kiwa ekitiibwa. Era nga mugambye ngenda kunnyonnyola kwensinzidde omukazi ono bw'azza mpisa. N'angamba wadde akuyisiza atya, nange taatawo mbadde mmusobya, naye taatawo teyakola ky'okoze. Nkwegayiridde nyweragana ne mukyala wo, mujja kutereera. Bye byali ebigambo bya maama wange. Maama yaziikibwa, twabeera ewaka ebbanga. Waliwo omwami yali yaterekawo ttanka. Kyeyava nkubira essimu n'angamba mbadde njagala ttanka, naye bwe nkubidde mukyala waŋŋambye nti nkubire ggwe, ndaba walemera mukyalo okuva maama wo lwe yafa. Ne mubuuza bw'atyo bw'ayogedde. N'angamba nti ye bwemukubidde, n'angamba ye yagenda n'ebisumuluzo, mbwa nti ggwe walemera mukyalo okuva maama wo lwe yafa olinga ggwe yakasooka okufiirwa. Mbinyonnyola baganda bange. Tatange ayimirira n'ayita amannya ga mukamwana we omulyango n'amugamba sikakasa oba ye ggwe, naye ne bwanaabaani nga yandeetedde obwa ssemwandu obw'obukalaga obw'obutajjanjaba mukazi wange ajja kukisasulira. Taata yafuluma n'atulekawo n'agenda nga n'abantu abasinga abava ewala tebannayabuka. Taata wange anzaala yamalayo ennaku 4 era nga yaakatuuka mu luggya twakamutikkula. Yalina ebintu bye yajja ku kkubo bye yagula. Kwe kuwulira essimu nti ebivudde ku mukazi we obitegedde. Era we nategeerera nti mukyala wange yali atabuse omutwe. Ayogera kino, ayogera kiri, tekyali kubuusabuusa. Mukazi wange ddala maama w'abaana bange 6 ye yatta maama wange anzaala. Tewali ayogera ku kyakusonyiwa kuba naffe tetukirowoozaako. Wabula ekisinza okumpandiisa ebbaluwa eno kwe kwagala okunona abaana bange gye bamuzaala. Baganda bange bonna bagamba sireetanga abaana, sibakomyangawo, babeerere ddala ne nnyaabwe, bannange be banaabaana bennyina. Mulongo w'ensabira ojjuke ewaka oyogereko ne bannyinaze ne bakulu bange, banzikirize nnoneyo abaana bange. Saagala kikola nga bo tebakkiriza. Bagamba nja kuzaala abaana abalala, abaana banaalaba
bananonya banereta abanambe sonywe mulungu abana bange tebabadde na musango ekyo bw'okibagamba nga bakubuuza nti maama eyattibwa yalina musango ki kyenjagala onnyambemu kyenjagala ontaseemu maama njagala abaana bange mbeere nabo ye omukazi siyinza na kumwogerako kubanga ne bwaba asonyiyiddwa ne bwe ndimusanga nga mulamu oba mulwadde kyendimukola katonda yali kimanya awo nsaba okuwa bulamu ebbaluwa ekomaawo naye nsaba okuwa bulamu mukwano gwange tokkirizanga obusungu okuleetera ebizibu ebirala ekyaliwo oba ekyabaddewo kyabaddewo bw'omusanga nga omuyitangako n'otambula n'ogenda ebizibu byali bayina biriba bimumala teweegattangako ekizibu ekirala essimu kuba tukira ku nsonga teesa bulungi ate nowa SMS nanduga jameewo weebale nnyo nusula naku nuwagaba Susan weebale nnyo weebalire ddala nyangoma Raja Josephine Nansamba Dorothy Hosi tweyansa nnyo Debora Nakiwo Deusiziwa Mubaraka Sebata Kiringa Janati Nuru Nakisige Sekidde Nusufa Naziwa Nalubega Christine Nuluya Nuru Nantongo Mukyala Zaamu weebale nnyo Richard Kazibwe mwebale nnyo mwebalire ddala webale okunnyambirako abalwadde bange mwebale nnyo mwebalire ddala ne mikwano gyaffe gyonna abatoolake mutodde Winfred Olanga Rita Nambi Nankabirwa Nul Grace Sanda Mulondo tweyanziza nnyo Mustwagire webale nnyo Esther Nankunke Mwamini Najuka Nakawombe Hadija Nsenza Hawa Nakalembe Prosi Lukola Bosco Agnes Byemene Mbinga Friday Webale Nyo Constance Friday David Yiga Nalubega Christine ne Lawrence Senyondo Senyondo tweyanziza nnyo tweyanzige Star FM ya radio gy'owuliriza program kooti ya maka omulongo babiri Sara gemanya gange ntandise ne SMS ono agambye mulongo abaana babajjeyo nange kyantuukako naye abaana bammwe musaayi gwammwe mubajjeyo mubeere nabo nze Kiwalabye Kiwalabye John Bosco ono agambye maama omukazi tebamusonyiwa n'abaana babamulekere kuba omwana ne bw'omuyamba otya era aba agenda kuyamba maama we mubalekeeyo nze Margaret Namwanje Hawa agambye tebabajjaayo ono agambye nti abaana tebalina musango naye mugira mubeesonyiwa bannyoko bamale okusangula amaziga ga maama waabwe ono agambye nti nze omuntu ankwatira ku maama olulyo olwe lwonna nange ndibonereza ffe nga batubonereza nga tetulina musango maama mwesonyiwe n'abaana walina mukazi mutemu ono Nakimera agambye atya tebamujjanjaba omukazi naye abaana babajjeyo tebalina musango abaana abajjeyo tebalina musango Samuel S agambye babanoneyo abaana ono agambye nti weegayirire nnyo taatawo yaba akusalirawo ffe abali wano obulumi bwa maama tubuyina kitono taatawo kyaba ayogera kyemuba mugenderako naye abaana abo bwe mubajjangayo temukkirizanga ne baddamu ne balaba maama waabwe mukyala Nakimera Margaret weebala obuyambi Patrick Obonyo weebala obuyambi Joseph Habiona weebala obuyambi Janet Nagujja Ramanza ne Mayanja Saida Namulondo John Bosco Kitya Muweesi Kitone Catherine Mariat Nanyonjo Namwanje Shamimu Madrin Nanyanzi Lukowe Lidia Sara Naku Lidia Nanyomo Rachel Naluoga Esther Nankunke mwebale nnyo mwebalire ddala mikwano mwebale obuyambi mwebale mwenna tweyanziza nnyo tweyanzeege Namubiru Justin Kabazinda tweyanza nnyo Fiona Mirembe Kaitesi Sara Jackie Kusekabaka Narule Doreen, James Mukasa, Margaret Namale, Nakabugo Rehema, Rebecca Nabukeda, Liliani Suzani, ne Florence, mwebale nnyo, mwebalire ddala, simwagenda kufrizinga, okwompeko eno, olw'okuggyako message.
nsaba tulekera okuweereza message endala bantu bange mukkirize maliko zino eziriko essimu tusobole okugikuuma nga nnamu tukikola ku lw'obulungi bwaffe essimu ne tugikuuma nga nnamu kale diriisa mawejje agambye nti abaana tebabajjaayo embwa ezaalambwa naye omukazi oyo katonda ajja musasula ono agambye beera ne mukazi w'omuto ate naye omugange azaale baana taata weebale ono agambye nti naye mulongo nkaabye nga maama afa nange maama waffe omusota gwamulumira mu nnimiro era yafa nga tulaba omuzadde aluma mulongo omuntu akuttira omwana tasaana kusonyiwa n'agaana ge togajjaayo nze maama Shamimu ekirinnya bigo onaagambye mulongo tebabajjaayo abaana n'ogukazi tebagujjanjaba onaagambye nti omukazi oyo alimba nnyo toyinza kutta muntu n'ogamba nti oyinamu akatimatima baawo ne bw'aba talina kye yali akukoledde naye tewandimuttidde maama we gwe maama owuwo tomwagala teba banonayo abaana bano muwanga agambye nti abaana babanoneyo Susan agambye abaana babaleete Fatuma Nankabirwa agambye abaana babaleete Nalule Safina agambye abaana babaleete Mwami Mugwanya agambye abaana babalekeyo tulindeko omuliro gukke Kiwalabye Ramadhani agambye nti agosigaana nze nkyawa omukazi n'abaana tombuulira agakazi agasiru ge gatuletera emisaayi nkokankaleke ono agambye nti tewesembereza abaana b'omutemu nabo babeera batemu ono agambye nti abaana sooka obaveeko beera ne mukazi wo sooka okakkane abaana nkimanyi bakuluma naye tujja bano nayo ng'ekiseera kituuse buli kintu kirina ekiseera kyakyo yate nze naalikiriza naye buli kintu kirina ekiseera kyakyo ekyo nange nkikkiriza olumu osobole okukkakkanamu ate nekitereera ono agambye atya mulongo buli lwe nnaaba ndoota ebintu ate ne mbiraba ogenda kunkubira ku ssimu message endala ezirimu ezitali za kuteesa mujja kuba nga munkubira lwakuba bwe mba nzituuseeko mba sikyasobola kuzaawula agambye mulongo nkulamusiza kati nnyina emyaka 40 naye nina abaana 5 ennaku ennuma ojja kunkubira message ziriko ez'ebizibu ebirala munkubire bukubizi nja kuba nsobola okubaddamu naye zino endala zo temunkubizo omuntu ampeereza message nga gwe emu viki andabe emu viki essimu yesembyeyo 89 ojja kunkubira essimu naye gw'ogenda okwejjanjaba mukkirize ngende ne bano abalwadde be nalonze dda be mba nzijjanjaba kati omulala yenna nga tewabuukinze osobola okugenda ewakaliga n'onyonnyola mu maama nnansi ne tulaba ne tusalawo oba nzijja mu luggya lwo naawe ne tukugatta kubaliddako tulina kubuukinga ng'obudde bukyali buli kimu ne tukitegeka ono agambye nti mulongo tebamujjanjaba tebagujjanjaba ogukazi naye abaana tebalina musango nagabe maama nsaba kwogerako naawe ojja kunkubira ssimu yange esooka eri 0752 10 11 13 ne 0776 10 11 15 mukkirize mbasiibulire wano banywanyi bange ssimu zange kweziri manda ebeera bize naye twagimanyiira tusinkana olunaku olw'enkya inshaallah tugende ku YouTube tulaikinge vidiyo zaffe ze kkooti y'amaka tuziviewinge tuzilaikinge tuzisheyaringe buli kimu kyonna Omukama Katonda yasinga okumanya. Fatuma Kagoya agambye wabula bambi abaana tebalina musango Maria Teresa agambye nti abaana abo teri alibaagala ku nsi kuno Halima Hajara nannyinizo agambye tasonyiwa abaana balijja bwe balituusa ekiseera Mayipi agambye muulo batabaganye bambi abaana tebalina musango Justin Kintu agambye naye teri agenda kwagala baana abo mu kika Happy Sauda ataddeko maziga Hanifa Ishaka bivera bya mulongo agambye abaana tebalina musango Nasubuga Fadhira agambye bambi abaana Zahara Namakula agambye nti abalogo balina ettima kitalo nnyo naye abaana tebalina musango naye bali kunoonya nga bakuze Kigundu Mariam Nomu
mwebale kubera ko mathasuzi mwebale kuuliriza nasubuga fadhira mwebale kuuliriza ka Yesu Esther mwebale kubera ko njagalo kubuza kufiyo no mubwati ogamba otya nanyonga Shakira hagambi abana tebaina musango babasonyiwe kuba musayi gwabwe nanyonga Shifra agambi atya nembuza ku Muhammad Hajara mwebale kuuliriza mwebale kubera ko nazimuli Rashida agambi kitale kya mama ne yogera ko ne tata kya kugamba chobokola Susan Kizito agambi rest in peace mama happy sauda mwebale kubera ko katushabe Grace agambi nti abana baleke hafuswana nyombi agambi guba mtima ka uniform kya kabi Harriet Sembatia agambi mlongo you look lovely Jessica Namuyomba agambi abana tebaina musango na solo hasfa agambye batusubiza birthday girl na yo budde nga buwedde yo tuchaliwo mulachi musibulanga ngo budde sina babaga mbako ntino mubere bulungi nolwekyo gwe sigwe alaba nti sawa ziweze mwenda noga matino budde buwedde yo neda neda tugenda mu birthday cake era tugenda kusala cake kusawa zino ne birthday girl atutolere kusalamu kisache beki agambye abana tebaina musango Maria Teresa agambye yo mukazi asana kuochanga mulamu Lokia HGG agambye happy birthday Shanta na subuga fadhira agambye soko kakane abana bajja kujja mukwano na tukunda topista we bali kubera ko na Mirembe Sherina agambye mulongo yotamusonyi watwako wabalogo na Luwaza Florence agambye happy birthday Agnes N agambye mulongo bajira balinda ko kubajjayo Mariam Nabile agambye give it time you will get the kids later banyoko ne tata bachali na maziga banyoko ne bata ne tata bachali na baziga Mariam Nabire hoteseza bulunja agambye soko lindeko abana bamale okuka baganda bamale okukakana nansu bugagambi happy birthday shani shani kutesa nante getugana mu cake tugana bali ako cake tuchaliwo Fatia Bengo agambye twali koze na yabo banange nkedde Luwendo Shaba agambye bamuleke Roxe Maxe Maxe Roy agambye guys mutwa group number nsaba baina group to inboxing abanafa bataina group buli omwa wenga sobola okufuna group Justin Chintu webale kuuliriza kasubire ntino oli bulungi tugenda mu birthday cake anytime from now Nasimbi Edith tulinda muwala kuvayo ku muzikiti Nasimbi Edith agambye timbade manyibiwedde Chigundu Mariam Nom webale kubera ko Muhindi Mariam webale kubera ko Sophie Rovini agambye babalekeyo abana Justin Chintu agambye nice time na Mukisa Sandra agambye atya na Luwaza Florence na mwemwe bali kuuliriza mwe bali kubera ko na Solo Catherine agambye happy birthday Shanta Shavan Shal agamba I feel so happy few months to go to Uganda that's good na Luwaza Florence agambye tata ya joke salawo ka Yesu Esther agambye group me too omuntu yena bikwano jafe ba live streamers baguba mutima ba lifting one another zona group za mulonge zili ku ezili ku YouTube nsaba mu inboxing banna mwe tujja kubanga togera omuntu yenali abulaya ngo ina chongamba kube simu zange kwezili leno nencha kwezili simu yange soka liziro musanvu 52 10 11 13 neziro musanvu musanvu mukaga 10 11 15 bonkubira simu otukira ku nsonga ngato ina bairo no lupapula na nyondo kathe hagambye kutesa ngato mutulaze ngenda mubalaga na tia yune banange na kizi tozamo agambye happy birthday baby shani mirembe liliani shanta siyati abantu kati waulianga baba musaba alikaga baba musaba bagenda mulya teri agenda kulya maria simbwa mami saru agambye happy birthday shanita happy birthday shani shani kisumuluzo nanga niono Martha Suzy Jauhala Masanga agambye happy birthday analuwaza sise bato bagambye Maxa agambye mutuwa group Maria Simbi wa Mami Saru agambye guba mutima live streamers kontiko Kauma Maria agambye na ye group me na subuga fadhila agambye keke yange muji tereke Maria Teresa agambye team guba mutima mwangwe time for cake Shamila atuwa kambe sale
keki ya fe yoruna ku olwalero bulijjo njagala kulaba ku Shanta. I'm waiting you Maria Goretti na tukunda topista gambi happy birthday Shanta. How old are you mukwano? Shanta is now 1 year old na gamba atya na subuga fadhila happy birthday Brenda Nashitende agambi mbwe mulongo no airtime but would like to call you ilamba mina kukubida mikwano obo kumpeleza message na imba damu lili walili mwebale kuuliliza mwebale kulaba koti ya maka akambe kaliwa happy birthday ebuli ambu happy birthday girl birthday girl birthday girl birthday girl kulika yo mujuma birthday girl Lati akateba kakoo kubili birthday girl atule. Agafuka lukali tulufuka mida wansi. Birthday girl tutuoli doku salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Happy independence. Happy independence. Mpola mpolo kuseka. Mpola chagu wakala. Ati birthday ndakala mbeba seku. Message ya se mumpate. Yes, a birthday. Nafati sabatu kuyimbire yo akayimba. Aka birthday. Tuyimbire wamu banange fena. Ah. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish. Ishi, malobosi. Make a wish. Amazali wa malunji. Amazali wa malunji. Make a wish. Tatuina. Aha. Kwa tanzo kwa tida kwa. 1-0. Mubara bulunji. Mwera ba.